Enkya ya leero abavubuka abasatu abagambibwa okwenyigira mu kutega bbomu e Padel baleeteddwa mu kkooti esookerwako ku Buganda Road okuvunaanibwa. Abavubuka Bano kuliko Rashid Katumba ng'oluusi yeeyita Abdu era ng'akanika amasannyalaze na Jibuli Yenjo w'emyaka 22 ng'onakola mu mobile money wamu ne Arafat Chiemba ng'ono ayokya byuma. Bano basimbidwa mu maaso g'omulamuzi Dorin Olga Kalungi bwatyo n'abasomera emisango esatu omuli ogw'obutujju, okubeera n'ebyokulwanyisa wamu n'okubeera mu kabinja k'abatujju. Emisango ogusooka gwe muvunaanibwa gwa kwenyigira mu bikolwa eby'obutujju ekimenya amateeka. Kwenyigira mu bikolwa eby'okutuusa obulabe ku bantu ekimenya amateeka. Omusango gw'okubiri gwa kusangibwa na bisi ekimenya amateeka. Oludda oluwaabi lugamba nti Katumba ne bannaabalala abakyagumazizza embiro nga Agasti 26 ku Amitike ya Guest House mu disitulikiti y'e Padel bateega bbomu n'ekigendererwa eky'okutta abantu. Bano omusango bagweganye kyokka omulamuzi n'abasindika ku alimanda kubanga omusango ogubavunaanibwa gwa Nnaggomola bwebatyo ne basindikibwa ku alimanda ekitalya. Omusango n'omulala sikumanyi era n'abantu bebantadde nabo bano sibamanyi. Sibamanyi basibidde mbifo ebansibira ne bantulugunya emyezi ebiri ne wiikisi bbiri mbadde simanyi na weeri. Sajjan to the 19th of November 2021 for mention that will be in court one. And the accused persons are remanded up to the 19th of November 2021. Wabula abantu bano bategeezezza kkooti nga bwe baabatulugunya ng'era munnamateeka waabwe Godfrey Tuyamusiima ategeezezza nga bw'agenda okuteekamu okwemulugunya ku bantu be bano. Kintu kimu kye tugenda okweyongerayo okukola nze okulaba ng'eddembe lyabwe ery'obuntu ekisooka terikomezebwawo nate, ekyokubiri babaliyirira, ekyokusatu gino emisango gye babaguddeko bwe giba nga mituufu bali baleese lulimbagirawo, naye okulaba nga gavumenti yanyoomoola n'ensala oba n'okusaba kwa ssemateeka nti omuntu olina mmuletera mu ssaawa 48 naye kati bamaze emyezi ekisobako mu ebiri nga bali mu mikono eyo gya gavumenti nga batulugunya weewo kyannaku. Naye tugenda kukola buli kimu ekyetaagisa okulaba ng'eddembe lyabwe ery'obuntu likomezebwawo, ekyokubiri ng'omusango gutambula bulungi. Oluvannyuma abavubuka bano batwaliddwa mu kkomera ekitalya okutuusa nga November 19. Embozi eno ekusakiddwa Timothy Mukisa ku lwa CTV Enjuba Egoloobye.